kabadde keetalo ku kyalo Sendawula Kosovo Lungujja abatuuze bwe bakoledde bannaabwe embaga. Naswifu Semayinja ng'akola gwa kawenja ku kyalo oba ogw'okukuŋŋaanya obucupa ne Aniti Asiimwe ng'ayoza ngoye era ku kyalo be bategekeddwa omukolo gw'embaga. Mukyala wa mpisa yafunira omwami we ng'abeera wano alonda bicupa ne basiimagana ne bakwatagana ne mukolo ne gugenda mu maaso. Era embaga eddago yange. Abatuuze basoose kuyisa bivvulu ku kyalo nga bwe bayimba obuyimba bw'embaga n'okulaga abagole essanyu. Oluvannyuma bano bakuŋŋaanidde ku kibangirizi kya kasasiro omusajja w'alondera obucupa nga we waategekeddwa omukolo. Abatuuze baleese omusumba w'abalokole okusabira abagole b'olunaku. N'abantu abakulu ku kyalo baleeteddwa okusobola okubuulirira abagole. Ekyokusatu tawuliriza ŋŋambo. Ekyokuna buli omu affe ku mudaala gwe. Tokwala ku ssimu ya mwami wo oba mukyala wo. Abaagalana batubuulidde engeri gye beefunamu ne beebaza n'abatuuze okubakolera omukolo. Bandi awo mwana muwala ng'afuuka ku kanika. Okuleddemu awo nga ng'ati omusumba nti amugambye agende ku kasasiro awo alondewo omulenzi. Yatuukira ku kuza kifuta twaliwo ne. Okufa kwange. N'abatuuze batubuulidde ekyabawalirizza okudduukirira bannaabwe n'ettu ly'embaga. Bwe yafunamu munneewe ne bajja ne bagamba nti twagala kukuba mbaga. Waliwo kyamaani waabwe bamuyita Dube n'agamba nti embaga nti tujja gikola era waliwo kansala omu bamuyita Kibuuka n'atugulira embuzi era embuzi kama kwogera nze nengisaze nenga mwana mulawo munafa Aneti ekawenja kuwagalizaaki abeere n'omukolo omulungi nabadde zambusambi. Oluvannyuma bagabudde abagenyi baabwe wabula nga batuuze byonna baguddemu bigwe. Okugabula oluwedde abagole ne baggulawo amazina we tuviiriddeyo nga bano bakyagenda mu maaso n'omukolo.